tugenda kutandikira tutandikire wa olwaleero tutandikire wano ndowooza bulungi nnyo tugenda kutandikira wano ojagala kuta mwana mulero kusembayo muganda wange Jakana Nadduli mpuliriza voice notes zitambula ng'oyogera ku Ssaabasajja Kabaka nti lubaale yamuluma ngaasooke afuunikire bwe ndi naawe tugenda tandikira awo neka nsooke mpe ofuna bulungi bulungi nabwakite mu layini zezo nga bwenzijansimenya njagala kusinzira mu bigambo byebimu nti tulina kye tuyita ennono keŋŋenda okunokolayo kokka okutegeeza mukulu wange Fred Lumbuye ow'emyaka genda mwana mwemeka mwebiri ndi wasatu musanvu gw'oba onsaze kkubo bwekuba kukula so kiba kigwanda omuyita mukulu wo yes yes njagala ategeera ebintu bino nga sinnabakubaako kye mwanukula mu bino byatadde kuno mu vidiyo tekikwetaagisa kamwako yadde okuddamu okubaako kye weeraliikirira kyonna ky'oyagala okwogera n'okukola tonneebuuzangako kikole ogenda kwesigamya okumwanukula ku nnono yes wenja okuyita naye nze mugamba tekinneetaagisa kunsindikira woningi bwe buba bya bufuzi oba omaze okunsibirako kati yita wano tubanga abalwanagana ng'onsindikira sindikeeti gwe bw'owulira nga information yo gyesiga nga ne sausage kuwa ddala nambulukufu ng'otegeera bulungi Buganda n'okyawula n'obwakabaka n'otegeera ennono obulombolombo obuwangwa mpisa n'olulimi n'oyawula n'enju y'obuweereza mu Buganda ey'abakopi n'eyabetuyita ab'olulyo nja kukutegeeza lunyi sinaawo kipya ky'ogenda kuleeta mu mutwe gwange kinneetaagisa kuddaka okozesa interest yonna gy'olabawo kunoonya buwagizi kukwetabikako ng'olina ky'ogoba kituukirire oyo si Jakana Nadduli muntegeerayo ebyo mbyawula togezaako kukozesa eddiini n'osinzira gy'osinzidde ng'ogigatta n'ebika oba eggwanga lyo mu buweereza ebyo byanjawulo kaakati nze bw'oba onsindikira message tekineetaagisa woningi omutwe ogwange nkutegeeza lunyi ntudde ne taata emyaka egy'obukulu olwaliro nina 37 kibale nti emyaka 21 mbadde ndi mu lectures ng'oggyeko okusoma okwange kwebyo byampeeredde bisigadde degree 3 ze nnina ebyo bikwata ku ggwanga lyange teryajja kuvaayo awanattuke oba oli mumbejja ndi sebufu bwangu Ssaabasajja Kabaka ye kennyini ndi wa simanze nava saba bakiweweesi nze ndi mutaka wa kasolya nze ndi wa myoyo ne bw'oba osinzira mu lubereberye nkikutegeeza lunye mu Buganda tulinawo ogenda kumbuzaabuza not only Buganda nga mu introduction gitubagambe nti njagala kusasula abo abandabirira omwaka omulamba nga musondesa ne muzinsindikire zitaali nkake nkozesa amagezi ge gamu mukuwonako okusobola okuddamu okwambala engatto n'okutambula bampa emyezi 8 nze nja kukola mwaka singa mba nfunye ebyo gadgets ezeetaagisa nga banenamu okutegeera eggwanga lyammwe nti abaganda baakuteza obutwa nga Museveni azimba gatanye face so nga proteins ze zimuyitiriddemu obungi ne zimuleetera backfire w'omubiri okujja nga azimbazimba bw'ateekateeka embeera eyo yagamba nti abateze obukwada bwe baganda mwe bebaasooka okunoonya yali Nadduli kubanga eri omusawo omubereberye n'okumuteeka obutwa Museveni n'agamba nti bwe babapimye okukakasa nti ddala naweereddwa butwa buli musawo ali muno waakuttibwa singa obutwa bwakunzita Dokita Bata yajja kugamba embeera oba kigoye weezinge n'amunaazaawo n'avuga nti no saagala opa kugenda kuteeka kwa decision sooka ojje tunuulira omubiri gwo ne bwe gutambula naye nze bwe ntunuulira signs eziri ku mubiri gwo emmere olya yakika kimu kaakati olina omulimu ogwa Fred Lumbuye okuyisa ebigambo for freedom of expression and speech ebigambo byonna byonoofulume naye bw'oba olumba Suleiman Jakana Nadduli n'abasigalidde kuba omugezi tabaatya gendera n'ebigambo ekyokubiri ku kyo kyolina okumanya Fred Lumbuye nze byonna byenjogera n'okundabula kuwandabula nti gavumenti endi bubi ne kitange nkwebaza era nakola omulimu gwange ne nkusasula naye kimanye kamanye nkikubuulira lunye ekyo tekinfuula wa lubeera kuba wansiwo laddaazizo ne bw'ozinzijjako oli yagamba yenna kukkiriza mu Katonda alinga ng'olusozira Sayuni kubanga terujja olukoka eyakukako okumpulya information bw'ajja okuyita mulala amukake antuuseko information ebyo byali bibyo nga ggwe n'oyo yakuwandika information unlike kisobola okujja bwe kiti ng'ekyali mu nteeseganya kyaliwo nga kiraga kiri oluvannyuma abantu bane batuula akaabwe kye
akatali mu Buganda akatali mu kigwenga kyoyita olukiiko lw'abataka okubanga bakola ki batuuka nkulayira mu linnya lya Katonda Kitange pa information ya giwandika mu kitabo kya musajja waza kiyamuleta kya 6 squires ne peni 12 nabo mukwasa. There is no any information which was messed up ne yawandikibwa yonna yali mu nkambi gye zaali muzeji atateka mu kitabo ekyo era ku yasinziza bye bitabo byenkumenyedde bapakosi bye baawandiika ebitategeerekeka. Yes. Ono minister abaddeko liiso moja byeyawandiika nga tebitegeerekeka eri tumwine eri yakategaa agenda okufulumya ekikyenga kifu Museveni we yafulumya ekiki ekisembe yayogera ku kitange nga ayogera nasanga mwami Nadduli nga ku kityalo kyekalasa musajja waali awo nga musomesa kugamba nga alinga ajeregerera n'emirimu gye tebajogerako. That's why his pension up to date temuweebwanga. Museveni bagenda kibalira nga ayinza okuwa weebwa obulumbi nga mukaaga mwebi yateeka mu lutalo kubanga eddagala lyalinga liri Museveni teyamugulira ku ddagala era n'ekyo kye yali akoze yatuuka okusirika omusirikale we gwezikiddamu gavumenti genda obuuze ku muzeeyi Nadduli ne Kagame kolo yali waali amutegeeze nti ku bbanga lyonna lyajjanjabidde abasirikale ku sente zituweba mu bina abatuweeza talinayo ku bintu byetaagamu akasente. Namuga nti bwe nakkirize sente olwo mbandidde omusaayi gw'abantu twajja kulwa ggwanga bwe tuli batuwangudde okugabana obugabo gulibeerawo. Yes. Aji teyatwala ku nsimbi nfuna bulungi era nga alwana nopu ebenga etwala obuyinza ne mukamaawe the gladiator Dangalas kyenali mpita obusa ne banga nti no kitegeeza dangerous kyenali mani dangalas busitegeeza busa kaakati ne banga nti awawabye dangalas kya zimbusimbu kyalu Jamaica wali obitegedde mu lulimi kigo golaba lugwawo olwo kaakati ne banga nti mpitira ne banga nti okay spell okay nkitegedde bulungi ne banga nti right kati ye principal enye limuweebwa ekkulu lyera ghetto president lyamuva kati ye principal nanta gambo ako nanta biping bwana ifa evitibu ebimu yabijja kusaba sajja Kabaka biri ku principle no tasobia mateka ga social media gagaduka social media mu Uganda nduza kego kakati gwa wagira in personality. Yes. Yeah. Mfuna bulungi Fred mwe musajja mu Uganda Jakana Nadduli ndi musajja mu Uganda ayagala Buganda nga sigenda kukakibwa era setaga mutambulira nti yagale gwanga lyo kinkuziddwa ne Buganda buto tujjaga tukula n'abaana abakuziddwa nga batukula ne bakitaabwe baba nyaabwe ebyoto byasigala mu Buganda okutegeeza gwanga lyo Kabaka bwati Buganda etambula bweti abasinga basomesebwa bubi Kabaka talaba mukamwa ebyedde okwagala okujajjatta okutazimba n'okikwasa omwana n'akula nakyo nga tomubulidde essence lwaki ekyo weekiri okwagala Kabaka enyo tekiziyiziwe bitundu kikumi ku kikumi nga mulungi era nga mutuufu otegera bulungi kati enteekateeka eyo weeri kati Fred Lumbuye nkuddisa ku bibira biri byenkumenyedde. Yes. Nti byajja ne interesting nga byogera bo bayivu bali abaatandika nga bakuba enkola eyaffe y'amawanga gaffe n'okwezwa ndi Muganda olyoka ofuuke munnayuganda teri akyogera bakuyigiza gamba kimu amwe Uganda which is wrong kiba kiteekamu n'abamawanga amaloka kasanti bawana indigenous people betuyita ba descendants oba beta ba aborigines baba maze okutukuba technically n'omunalwanda ajja kujja akaga kyeŋŋamba gashuma nti temuli baawano bwe kansindikidde vidiyo endala nga kabadde ku leediyo emu nakasimaye mutani wa Nadduli yaffe era nga kwogera ku Fred Lumbuye ko kamuvuma nga atalina matu yakulanga mbizi naye mbizi bwo kinudde yamatu galabika Fred Lumbuye okutalabika matu tekimutesa kuba nti alinga mbizi kwa yamuyita mbizi nze nabuuza lwaki saafa ekyo si kyekikulu mubiri ne kavidiyo ke nako kapya tujja mukolera akake kaakati kyemmantegeeza ne Muganda nti abannalwanda tebali ba si baawano era tebali balibwa abalundi temuli baawano temugenda kubalibwa wano aborigin teyamwe teri wano ne mbategeeza n'ebintu ebya biprogramu bajja bategeeza mbu twava Kameruni mu idios gye bakozesa nfuna bulungi mbaga nti gashumba nakino kankimudde munzi okenze ku kiri ekya Fred Lumbuye okubeera nga nvudde wano ndi Muganda ne ngenda mu Bungereza ne nfuna obutuuze nfuna bulungi eira nga mukakasa nti eno sikyali ndi weeri oba nemba ne dual citizenship. Yes. Nfuna bulungi bisobola okuba ebimeka ebibiri nsobola okuba omutuuze wa Amerika era nga nina lwaki zaabwe ze ngoberera mu aboriginite ya Amerika tebateeka mu ggwanga lyange tokuba nafuuka mutuuze kaakati Jakana Nadduli wadire w'ekika ky'empe ne Bungereza tulina ab'ekika ky'empe w'Abaganda batuuze obo ntege bakuwa wibutuze era bo sabotaji nge ekintu ekyo bote bakubulira they just deport you back
oyononye violence ye kintu kyononye niba owasayo mukyalo bodde wamu olino omulekayo nomulekayo obonfuna bulungi yes. Kakati abanyarwanda abali muno gashumba tugamba bebaduga babali mu America bebazungu abali mu South Africa tebakusiba kuva wano ndabanga muto omujega Monsi, buli omwali n'ekirooto kuba kuwaguza, kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi. Ddala wammaggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa ekane mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa. Kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka. Bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka, amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka, bitukwase gw'osirike. Tusangibwa ku MT House ku maliro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguruma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe Note 773-6-58 Note oba Note 773-8-429 ne ku website www.brandpro.co.ug ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula ploti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri maridadi sana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto.